Chakranyi Sentamu, Robert Bobi Wine, President, Koti Ensiona, ICC, World Bank, Geno Yoweri Kaguta Museveni, ebigambo si byangu gyali embeera eyongera kuba mbi nnyo ddala olw'ebyo byazze akola ku bannayuganda byazze akola ku bannansi ebigambo byongera kusikuuka abazungu bongedde okuyimuka nga bamuyimukiramu ne bannayuganda nga bongera okulabisa kati nno watudde si wangu era tewakyateredde bulungi kubanga embeera eyongedde okumuzibwalira anjala tusokeae akatambi kano awulire mubigambo bino kubanga bikulu ogenda akakasa nti Geno Yoweri Kaguta Museveni ebibye birabika nga byawedde Bobo yayimba oyimba n'agamba nti waliwo ekimera mu nkokoto oba okusalawo ekimuli kimeze ku lwazi Bobo yoyimba yaluyimba ebbanga ddene emabega amazima ga Katonda mu Bobi Wine yayimba oluyimba olwo nga tamanyi nti kyekimuli ekimera mu nkokoto nga tamanyi nti kyekimuli ekimera mu lwazi Museveni ng'agenda mu nsiko mukinaana yagenda nga babbi akalulu ka Dr. Paul Kabaka Ssemwogerere. Makalulu ako naye yakalimu wansi w'ekibiina kye ekya UPM. Museveni ekyakwata Paul Kawanga Ssemwogerere bali ekyokwata mu video batandise. Niye before Ngatuka ne mbalu kechi na anda, Museveni ya kule statement. Nagamba, sigaba na kuwa tamogalu, sigaba na bakalulu, ajake na musiko. Before elections, 1980, Museveni ya kule statement. Nagamba, buba na kuwa tamogalu, ajake na musiko. Yali Museveni. Nibaka kena bakalulu mchi na anda, wasi wachibina echa UPM. Niba bidanisa kwa nilu wa kandike chibine echo. Museveni ogenda mu nsiko teyagenda mu nsiko tebabbye akalulu ke nedda era yasobola okumatiza abantu tebabbye akalulu ka Ssemwogerere tugenda kubanja buwanguzi bwaffe nga bwe nabategese esi nemukkiriza nemuwerekera agenda balire obuwanguzi bwaffe obwabbi bw'obote obuwanguzi n'abufuna mu kinaana na mukaaga teyabukomyawo ne tugira nga bajja bamuvuganya okuva mu kinaana na mukaaga kunoonya emyaka kumi Ssemwogerere yajja n'amuvuganya Mukyenda mukaaga. Ssemwogerere yali muganzi okulaba okusinga kiwalolwa mu ggwanga Uganda. Kutenda Kyagulanyi Ssentamu. Ssemwogerere yali muganzi. Museveni atandika ebyobufuzi eby'omutima omubi. Abantu bonna abateeka mu Ssemwogerere ssente. Ssemwogerere yatumanya kampeni za 96. Nga abasajja abali abagagga mu kikubo nga Bobi n'abalala bamuwa ssente. Museveni n'akomu n'ayavuwaza abagagga bapanga kofuwakisi bazamba kofuwakisi abaali bakkiririza Ssemwogerere abamuteekamu ssente baluse n'abalala Museveni yabaavuwaza yabafuula abaavu naye akalulu ako kye nkajjukiramu nali mwana muto waliwo obulango obwakuwa bidandisali nga bidandisali agamba bannayuganda temulonda Kubanga Ssemwogerere agenda kukomyawo obote. Binaanisalo likundiri naye Mukama Katonda nga yagaba obwenkanya. Bwetutuuka emagombe eyo, bwekibanga tujja kutuuka mu kkooti ya Katonda atubuuze. Simanyi bw'otunda ku Ssemwogerere bw'owaayiriza. Binaanisalo yawaayiriza Ssemwogerere n'agamba nti bwe mugeza ne mulonda Ssemwogerere agenda kukomyawo obote. Naye nga binaanisalo agamba Ssemwogerere okubba obote mu kinaana. Obote yaba akalulu ka Ssemwogerere. Kati baayiye mukwano ki bwetu kugenda Zambia okumukomya mu gavumenti ye kyagenda mukomyawo. Ssemwogerere mubi nnyo. Obote yatta Kabaka yamutira e Bungereza. Ate gwe ne bakuba n'ebifaananyi muwukedde yali ngabo w'edda ngabo ne muno
gasemogere aweso bote kumugongo bakura malis bidali sanyo yewechi watule ngabo abajukira ngabo kubaje jaga yebu somo babuye aga ngabo ne munno munga mafunya bachifana nga dr polo kana semogere omugenzi aweso bote kumugongo banansi ngeje bacha wobote ne baloza semogere chufu jagendo kola chicho Biadu gambo ya Maris, gambi tani kina kuyari sana ya Museveni. Okuta ya watu semo ugeri. Netuja Museveni kama mfuganya. Nakana kwa kasebi ya kakumi pili mungu. Chakula nike ya muangula. Museveni ya chakula ya gena musiko. Kwa Museveni ya kakuluka chakula ni. Ouda kwa nangani ya gena musiko. Kakalutebabia, kakalutebabia kakilu mchilana. Katika mwenye baka chakulanyi. Chakulanyi ina mani. Agadaba abantu. Okunye mbeka kumete yon kasele hako. Babu sake yanyi. Eta mkiriza kuogera. Neba mkulugunya. Neba musibira waka. Ne chakulanyi ino musomo ziwe nyini musebe niwe ya itamu. Okera musiko kulanyi. Okumani yon wangu ziwe. Era wajuki labana masinga banji. Baba kuata. Gaba uza plani B. Omuni wabana. Abajibu wabwe siko. Abaka sobola kukata sobola kukuda mkuzana. Abakaza abasabwa na bana. Abakaza abewa kwa kawa jasi. Echiri indi. Okupaja information. Bogele plani bicha kula yijalina. Chakula teki ya kula jona. Hirangi ya utaru gamenti ya Museveni. Yerebi ya kalu. Gamu Museveni ya hengi utaru gamenti ya obote. Gerebi ya kalu kase mongere. Echiri ya chukula ya kula jisetamu. Ngeza hukubaga mbachi. Ndi banda Uganda. Okunja kwa banda Uganda kutamanya. Loba tichakula ni sentamu. Yadi bade symbol of democracy. Yadi bade chuka chuka ya banda Uganda. Okufuna obetowa. Okufuna obukule mbeze. Sikufuna obufuzi. Okufuna obukule mbeze. Obusabwa chiva demokrasia. Nega kule mbede si. Adali kangu mchifana yechurungi yetu. Echa Uganda ina demokrasi. Echakula ni sentamu. Batu ya Uganda yunenga wefarina. Omuntu. Asomula kukumi ya wechi wacha Uganda. Uganda ya wechi demokrasi ya wechi memete. Asamu wa atuwa chitia. Akiza wuli muntu ya wechi kwache. Echakula njisetamu. Kuwa usame liye itamu yona. Okunja mkule meze. Chakula njitavi kute. Chakula njita kute kubu. Dia kuiwa musai. Bala Uganda mwine chizibu. Musame ni yaba samu e chitu mungu ya chilooze sabana Uganda. Ntua mungu ya kato kufuga Uganda ina kuwa musirikali. Botawa na mungu sura kufuga Uganda. E chometari tege mwine mwongo. Nemwe tako kusimulo mwongo wa mwongo. Fabakuli ya kumulembe kwa tepu mkoni mwango kumanyi. Ogwe ntabi osamu filmu. Nyeye kuwata kukwata kama prake yungosa mwra dust. Bana Uganda mwe taka kusangula dasi wongo wangu ine chizibo. Museve ni ya wasamu mentalite. E muru kasono viga kitu chona. E muru yunu na buono nyi. Kuwebu zekati ize ile yuko wana nepaliste ni mali mkuruwana. Neba tadao sinsifaya. Baku watakuro ya kutese ganya. Teli muru wewela. Ngegeda kuzibe guanga. Owa ngegeda kulitebekeza. Museveni ya chibateka mwechu. Museveni ya chibateka mwechu. Wali uechisea uchituka. Ngoni mnunye mnutaro. Nende guwanga leta agamirembe. There is a time when somebody is good at war. But the country needs peace. Wali uechituka. Ngoni mnunye mkuwa kulantaro na kuruwana. Nende guwanga leta agamirembe. President wa Amerika Museveni kare ya soka. Bamutaka Wilson. Yowani kebaluwa mchimile cha mwanga magate. Ngagese yako kuhimizo. Ngagese yako kuhimizo utaro. Urasema talo woku hili. Yagamba wate ligambo. Wiso ni yagamba. Yakura koti yagamba. Ntei. Victory without peace. Obuanguzi. Gatuwani mirembe.
Wilson yagamba, enjuyi bi ezitali mu kukola ssematalo asooka. Watagadde okumanya nti zonna nga tugenda okukanya okuteeka wansi okuwanagana. Tubeere basajja bakulu, tukanye nti ku njuyi bi tewali wawangudde munne. Ekyokubiri naye yalowooza nti awangudde. Tavunaana gw'awangudde, tamuwa kibonerezo. Y'engeri yokka esobola okutereekeza ensi. Emmundu esobola okutereekeza nsi. Ekyokulabirako ekyokubiri. Aba South Africa nga bali wansi wa apartheid. Abazungu balina buli kimu kyonna. Bwe baali bafuga eggwanga lya South Africa kibategeeza ebbanga. Nga balina emmundu bakola n'ebyokulwanyisa mu South Africa. Abazungu balina amaanyi. Wale tangu yatuka mu basi ng'omuntu gwatula mu kifo omuzungu n'ajja omuntu gwa basitukawo. Ne babonyabonya abantu. Ne bataba South Africa. Ne babasoma makomera. Ne babajjako ebyabwe. Ne ekyaleeta emirembe mu South Africa kwali kusonyiwagana na kutegeeragana. Tewaliwo okuwerera kwaliwo. Kuba singa aba Mandela yagasemba okulembezebwa South Africa mu 9 yandibadde asobola okuteekawo alekawo embeera y'okuwolera eggwanga. Abaddugavu ne batandika okuyikiriza abazungu. Waddugavu basinga abazungu obungi. Ne Mandela kye yakola yagamba no twetaaga buli omu yeetaaga munne mu South Africa. Ne bategeeza ne bafumingawo ekibiina ekya Truth and Reconciliation Committee. Ekibiina ekitabaganya abantu bonna mu South Africa eyawamu ekyakulyanga Bishop Desmond Tutu. Tewali walina musango. Emmundu zisobola kusolo vinga. Kyagulanyi abadde na musukula nanyisa Museveni mu 2021 nga katali mu kulwana. Era yatwalifunye obukulembeze y'omu nga Museveni. Obukulembeze bw'omundu bufaanagana kale kasingi n'okusinga bw'ogyeko. Tali bukulembeze bwa mundu bwa kitiibwa abantu. Era omuntu azeera emmundu abalula taba leader. Kuba eggwanga lyetaaga leader. Eggwanga lyetaaga omuntu akulembera bannansi ng'akomu n'abawuliriza ku ttaka. Kuba kulembera kwatwala mu nsi nnungi. Kati Uganda lyetaaga omuntu. There is a time when a tall man can bend down and listen to the cripple. Waliwo ekiseera omuntu omuwanvu lw'alina okwoleta ajja awuliriza ono ayavula ali ku ttaka omulema yeewalula. Ye mukulembeze gwe lyetaaga ekyakulwanyisa entamu. Ekyakisobolera ddala. Kisera omuntu omuwanvu ng'azo omunene giant lwategeddwa okubeeringa lwategeddwa okwoleta nga waliwo omuntu ayeewalula alina ensonga n'enfukamira wansi n'empulira ensonga ye Uganda gye twetaaga. Uganda Museveni gye bateeka mutu emundu yafuga tegenda kutereeteza Uganda. Bwe tumanyisa Museveni n'emundu omugyako tugenda kudda mutufuna omukulembeze y'omu nga Museveni w'emundu. Niye nga basajja bakola ssemateeka wa 9-5 baali kategore beetereza bulungi nnyo ne balayinga issues zino ne bagamba what went long before from 1962 kyekyaleeta obuzibu Uganda okutabanguka kwaliko ssanyanyi lya mundu. Ne bateekawo ssemateeka ne bateekawo ne atike esooka nti obuyinza bunaabanga eri bantu bwe banaalondanga abantu baabwe nga bakozesa demokulasi ow'ekimemete. Ogwo n'abalonzi n'abafugaga ebisanja bibiri n'avaawo. Bw'anaabanga mukadde nnyo tasuke nga myaka 7-5. Eyo preyambo eya ssemateeka wa 9-5 eyakolebwa Museveni ng'ali wansi wa ssemateeka gwe yakkiririza gwe yagamba yennyini yagenda okutereeteza Uganda. Kwe yagamba this is not a mere change but is a fundamental change. Eno si nkyukakyuka ya luwera naye nkyukakyuka ya Nnamaddala. Museveni nga yayogera ebigambo ebyo. Byatakiririza mukati. Oyo Museveni bwatyo. Museveni oba ayagala kuba komanda oba chief of staff w'amagye ga Uganda abeere. Naye twawula obukulembeze bw'amagye. Amagye galiwo okubira muntu saluti abali mu bukulembeze. Siga muntu. Amagye galina kubeera gaggwanga siga muntu.
kati mwenyonga ne chemuina chabulanyi tasobola katubola muhozi ali mu setup musirikale chabulanyi yako yeko ku mundu eliyakoze kumchaka mchaka e mundu tegele kwa na Uganda chiletaga bakoze samanyo bajja ke bintu byamu bakoze samanyo batwala ke takali yamu ababeta ka bali protected na musirikale na maje ababu ya batuma mundu Chamunemu wongu chabrenji atakozesa. Gani siyo le musiyo na. Pelina mutuako samuru na yani. Awa chiriwa musi. Baku kama Putin kati esemu tia. Esemu agara. Aniaga lukuteza Putin ye uwe. Omukuwa mazi wano skorea. Kimu Jun Hung. Waduwa mwagara musiyo na. Na chema lida. Basali asadi wa siri ya asa abantu. Agenda muka kade. Esemu agara. Tapena musiye genda walala. Emunu tesoro vinga. Tesoro vinga ansonga. Eriyanyi musebe yarade kuba na Uganda okubata lugunya mwe muda kuno kumikutu ne baba wabu sente ne mutaliko kuma chakulanyi chakulanyi cheche che muri chibagamba echimera mu nkokoto ensi yetaga mukulembeze teyetaga mufuzi Uganda needs a leader not a ruler tetwetaga mufuzi twetaga mukulembeza agenda kulembera Uganda Bada Uganda kama mujibali ya zama ya mutima gomu. Chakula nyumutu muli ya gomu ntuwa mwige muli. Chakula nyuku mtu ya ina. Yani bada ya mtu uloku wali ya Uganda. Musebe ya gaya mtu ya mtu ya mchinana. Kata ya kufiwa. Njaka na mumbu ya katisidiru. Omgaga mchibuga Kampala. Asona kuhingi ya musibu kwa njisa musebe ya mugaga. Chakula nyumugaga. Nasaro kujia okwambula bubwe obokweyagara obokuvuga marina ku ebusabara ku mazige obokuleta nyanja ku bichiye na ingira tasema na Uganda that was from that's a calling from God okwiti wa katonda kwa chakulanyi chakulanyi iti wa katonda ngera kuda mumba yake musebe ya suranga mwamajeleka chakulanyi Tasura kule mbele ya guanga. Musebe ya suranga. Nenyumba ya teni mumasanya razi. Nenyumba ya mamunga wa nyumba ya musigo. Kwa singo rumu. Chakula ya suranga kunyumba yeka tanu. Aina yeka hii kutudoko bichie. Aina yeka ugaga umu ya mapoloti yeba ise. Kawepe na walala. Asuro kenda musio na. Haina sesora munga na kutama na kugena. Kamanga simu na ya ufuzi. Nakira kumachele na leka. Naleka la Zaya's life. Eh, jora ba. Selebuju life. Nakiteka wali. Najia. Aba nijaba. Kwa wajigiri zibu. Mwene mukira kumacha. Mbuta teke yaba. Mwene bagambi. Nemotuluza muka mwene kumacha agulanyi. Chako imakira kumwene yeta mwene mfuzi na umula. Nagama zibiyange kose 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 kose. Kupa pati ya fienu kose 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 Naka wazili tauro. Naka mbambi mazi. Ngeze mungi yangi. Uganda kenda kusigarawa. Nga politiko pate zona zili kompromise zine Museveni. Zona zili kwele zili potinga uwe. Pate zona zili mu Uganda zili potinga uwe. Okuja kwa yeyeka. Mamuchi yangi obosebe mwini wata sato kakande kamu. Naka kama chakwa nina kata kapanja na kama Museveni. Nemu kazi wakataa Museveni. Nti eri ya mwini chasimanyi alena moro. Eri wanye sarabia mwini. Mungaka nini site. Mbaye chisipe chila. Chayaka chonda mwini. Mbaveko. Paso ulo kugana. Kumacha kwenye musami wa bei. Gubaita vanyo kuprea wa kilabu. Mosti vanyo kuprea wa kilabu. Mwugane cha agulanyi. Nti mesi ngatai musami wa manyu kubasorona. Jamana kubasorona, ngomwe ya kala kumungu lomu jayo, osasura kwa umbilika dola. Kwa price tag ya muliko. Ayaka lomu jayo. Nga kie mtu, aluoze bati ya bulandi ya basorona. Mwiyugana ya bulandi ya fecha agulanyi. Bwakia ya kumachecha agulanyi, ya gama abikoye. Na umu mwana da mwulamu wa ayaka lomu kudamu. Mwujia gamba ya lide.
Bomujo kutandika yali de kwa bagamba. Kurango mutaizi okukowa. Bomuvumira obwerere n'ensobi musabedi zakora empitirivu ku banda Uganda. Omujo kuta bakibalema bakibalema bali bayaye. Bata mujo bali bayaye abatibwa. Bata bakopa nina ku manaro. Bali bayaye. Uwaguze tamulira. Owachi baramba, eleyo musajja yino munwogwi professional owachi kugu. Oyakusubya ona jja muswako. Chicha kutogera muswako olowoza. Pala Uganda ga muli babinyo. Mwana wa chiumbe cho. Echo. Musa ndugu mzungu ya sura mwe katwe. Jana mkono wa mtenga Blaine Bokari. Blaine Bokari ya mkono wa mtenga Tanzania. Ndishana na zana mtenga susi mani. Musa ya takige bidi yenu. Chitani ya belanga na u. Ya belanga na musa ya belanga. Yabere mkwana wa mtanga blame bakari. Kuyabere angana ye. Echimba chepana zeto. Musebe ni mwiasura anga. Chalungu wa mwe chileka kwe. Olujo lukara olu edu. Okumanya musebe ni wafu mponga mioya. Nogwa musikuwa mungu wa mwemo kusasura. Fumitu zo mungu ya pamwe mweji embera. Musebe ni agenda mutano mchinara kajina jafiwa. Ya hita fiwa bitunye tayobi uka kami agendo kufiwa. Singa fila yu agenda kumwabu waza. Taina jaya filo gede mutano musebe ni. Abama yeka tu awari ya garanaja. Embabeka wole nyumbe. Waluwa noluzi. Baita kwa kutipu topu. Ewa suko mgezi. Uwale chiumbe chumu ya sura. Na wate geza kutele sita. Aba sirika yevajia. Basa yaka vila ninkule mbele chareki. Kama msokezoni. Musebe mwe ya sura anga. Naliva siya maniwe charecho. Aba sirika nevatu kako. Nevajua kuno nyeza kumusigogu. Nengaba na nyinuma na kukula. Nekakukuwe vifana nyi. Nibakula ule uungi wansi ni magenda. Musebe nwe ya sura angao. Nguwa muziko teguli mu masanya raze. Nguwa kumusa jono tuwa mutima mubi. Ayali watalo uza jeyafa. Nagaba na lisu zeko mumbele mbi. Wacha watu na Uganda wamo. Wacha watu na Uganda wamo ya wanya. Ngako se mundu moje mwe uza. Nte mundu ya tekendo kusura vige vizi mubi ya Uganda. Musebe nwe ya sura angao chechiuma. Techiri mu masanya raze. Techiri mu silingi. Cha muziko kumu. Ngakolo uyeke labu. Onye musebe. Katichakule asura kuyika tanu. Asura emakera, asura ogulungi mukalina. Yatasura kufuga Uganda. Enyaka ja musebe nijanene kwa musiko. Chakule njija inakati. Ebya ukaka chakula yuri ya ina chenda watakeze za. Sidiru kukaka kwa ina. Asomwa kuhi kile mutari na yekelezi. Zene uza chakula yuri ofuzi wa ya jamu yachi. Zene chie uza. Kuma awatabili mubandeba liburu njiwe ya gara. Chakula njiwe kwa mburi ya nsonga.
politics wajja muwaki gwatali munaku wajja muwaki tena bakari chide kokubantu wali wadobeze yabo wa mukama era silinga chakula njo kutasa ensi Uganda mwa nasi te mutamanyi yakuba ngachivuli chimwe cha busabara ekivuli chimu eja boxing day natoloko ka debisatu buli mwaka ngatoze biyala byo nageza azituwala ngatemuli mukosateza alivuru ebweru ogwanga ne mu Uganda kati aliyao taja watu alimukutia alimukuyiganyizibwa ayagala kutibwa bana Uganda munyachize buchuku bwongo mwetaga basi mula bwongo Tari chinguru wako kitoko na munu obukutu obulala. Musema nyo kubanga ni mukafati zoni. Muku temizinga. Muku chakula ni mufuma. Musema ni akoseba nasebi kurobeo. Tula njama tofevalina. Aba mufida mungarobe ya tali na banje. Unaya mutelea choge lako. Bani masosra ichabali kuno. Aba kosebi kutu jawe. Bani mkufuma chakula ni. Mutu nonya konti mungia toge zeri tuwe bili. Tukende kuwalika yukono mbago. Nai ladu zijabakuwa. Mungia kukuwa ladu. Chakula ni mungu chichi akose. Chichi akose chivi chakose kubana Uganda. Ya temuna wantu. Ya wantu. Kati wama na kenda kubama mwini tekanapa mfungu ya lebia. Kapele jamu sebi ya fudio ni kurashi. Wale amatele la shakia kama mtu mtu wakwa tibia mikoro ya tibwa. Government ya Uganda. Kwa hiyo chumaita international relationship. Ama wange kwa hiyo ya mawanga. Government ya Museveni hana affairs ministry. Ya kose ya responization kumwana uyu. Omwana yako hilo mbizibu, yes, gahuku se, yes. Atena kutatu wakaraba. Nega menti, governmenti, ina amani, wasuwa konsele chowa ambasada. Owensi eyo, musie, okutwara yensonga, ekama timbutufu, omwana yoko kakuzee chizibu. Atena kwa ya chukuzenga na chitegede, mwana yoko na mutikabatu elizibiti. Mutikabatu wa mikuku mwana ya tamanyi. Governmenti ya Museveni, yako ze wonji kumwana uyu. Kuro anenye mwalo kabye mama fina. Oyoko kabide Museveni bebamu. Okabire chakula nchakula taina buyinza. Busarawo mwalo bata walitibwa. Obuyinza babuyina ye Museveni ne internal affairs. Na masero wa Uganda Saudi Arabia. Bakoze wochi bali sponize ku mwana agendo kuti wa Juma. Ayatidwa. Kwa Museveni ya Museveni ya kwa tabata wateke kareba na wale na wasunyoro wa kasisi. Banasuru ya leka kwa leka ina agenda. Baga babatu lukunya kwa antu banasi. Teyemali ya Museveni. Katubuza. Gameti ya Museveni. Kuzime chaduse kwa yomwana wakadebe. Gati wali wana kunonye leza. Nganunga tafunye na kude kwenye nyolako. Aniye mwa bituwebio. Umwana tiwa. Katika umete liuda wako mundu wayo. Bana basajja bata abantu wale ifana je basiriso mwana ngobata namusura muchipipa mukasasi ifana ibirira ayenda nga mutwe Uganda government tebanga kugira era chakule nya koze chakule nya iyo
kyagulanya inobuzibwera bwebuzibwa Uganda mwe mumanyi bayitomo ensi yonna omuntu omuntu obasoro kuvako olutalo omuntu obasoro kuvako olutalo ngene bocho kulabirako bido siri ya chini wamu siri ya chiri yamu siri ya kari yamu siri na abisuka wawo siri ya kwe kubisa no bido vya gwanga national issue chachi bagana upahi yamu chachi bagana wa silamu kena neku ane ujihichiti woyo wato ujisome biyo sume sibi biyo ubimo sume na miyo ubu siri ya mungu chayini ukura gane museveni Amasema mbaliga baganda, neka kutanda ngo imuganda. Atengo ni musema ngo tengara Museveni, ngo fuse wa ADF. Hadi fatu mkati usisimu ya Museveni, tuliko ADF ufe. Bekwa sekadi Faruku. Oli muganda tuli musilamu, tomulisi ya tuli munga wa ADF. Bakwa torabi. Nga gwa nuru nambiu, angwa uhakibaru. Gwa nuru mbiu, bwa kuwate mufairo yao. Oli munga wa ADF obusira Museveni ya kusiga ekifana nye ekibi nega yuki ya Museveni anasele zafuna wansuwa Islamic Kolo Society wansuwa NC wansuwa mwanga agakiriza Museveni Museveni aliwansi amini agelo kufama Uganda yuwanisiza wansuwa wansi wamwanga Museveni Era wafunonga wogo, sede sija ya mwazuko sede wakara. Chokora wana Uganda wakenda kupata mwama ya Saudi Arabia. Museveni takenda kugela chigambo chona. Edozi ya wana Uganda katayaji mtu wako, na wakabe songa ya Saudi Arabia, ali mtu wako chakulanyi, ukenda kwa Lijazira. Museveni ya ita Lijazira ya Uganda uwe ya uwe headquarters. Na wakasase mama uwe wajewa CNN BBC. Akwe statement kwa watu wafa. Bwana mkate musoma ya kweru wanakonga wa Nigeria. Omunigeria mamu tanata wa wanabu wa sato. Ama Nigeria mamu na revenge. Mwa manyi. Omwana batu omu Nigeria omu. Nibata wa wanabu wa na. Simu zanyo. Mwishima ngeyankura batu jima kusawa na bantu mbi. Mamu wemi ni mujia kufana kuona. Ateba bata. Bakumu wafile Uganda. Omu tuwalile Uganda kana hafile au. Okusimu kufile kumawanga. Bwana Uganda musepe bila kukona nji. Gwe yasuna nga mchifuru kwa. Gwe je wafa Museveni mchifuru kwa wangari. Utenya kuli mkuba na Uganda. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Ok. Nsonga Muganda wafe. Bwacho. Bwazanjuza. Sorodo kuziso sotula bulungi. Buli kimu nakikonako kati kiri eri ffe okwegulirira mu mitima gyaffe mu mitwe gyaffe okumanya ekyetaagisa okutereeza Uganda eno okutereeza ensi eno ki ekyetaagisa yeggwe nange okusalawo nti ekimala kimala netukkiriza nti ensi eno yaffe eno Uganda yaffe tewali nannyo mulala era kitulina wakawalala wonna okujjako wano kati nga tulina okwetereereza ffe kennyini nga tulina okukola buli ekisaanidde okukolebwa okutereeza nyaffe Uganda tujja kubikola nga tukkiriza nga tusazeewo